ya Empire Movies Production nate batusaka entandikwa era nga tugenda maaso saba kunyumirize kina Uganda nga bulijjo Empire Movie wamune Tamuzi Media Uganda Tamuzi Media Uganda Empire Movies Production Kasenge beba tusizaako kino afirim bayita Male Godfrey songa mulindwa hani tukyatandika ekyali ntandikwa tugenda maaso kakano tulengera akaalo kaffe akaalo kaffe tukalaba bulungi nnyo Ngoyina gyolaga mu ssaawa z'abakulu z'olaba okutambuliramu. Najjuma nze onsobera. Olinga omugenyi wano. Katisenga nkoze. Kyogamba gwe kye wakoze tokimanyi. Najjuma nno ogenda kuleeta wano emitawaana. Kati singa saabaddewo. Singa saabaddewo kukomyawo eyo gy'obadde ozungira. Kyogase nga sandikomye. Omanyi wandikomyewo oti? Kabwe nagenze. Kwegamba gwe essaawa z'abakulu tezikukwatako. Najjuma nno wano wakuleni. Wegendereze. Ate teri kiyinza kyani ekyo n'okigamba nga kiwalaze empaka yeefuula omugezi kitajja bigensi manyi biki bikoze bitya kundeetera buleetezi wano mitawaana eno nange omwana oyo wabula simanyi nakumanyi bulungi oli oti ndiwawanewa Nalongo weewano yagwe Nalongo oba waali bamumpikireko nyenze buzibu ki anti Mandu abadde antumye nangamba nti nno kyenkugambe ogendeyo ewuwe nga tezinnasukka nnaku 3 nnaku 3 iye waliwo obuzibu bwonna nange simanyi bangambye ntuuse bubaka nnaku 3 nga tezinnayitako agambye akwagala mbwangu kale ngenda kujjayo ere bulungi kale nasula bulungi ennaku 3 tezinnawe Mandwa atuuse n'okuntukimira omubaka kitali kituufu yandibanga bye bino ebyentandise okwekengera
Mandwa n'atuuka okuntumira omubaka. Ssatu. Wazo mu katamba. Katamba wani. Wandi ba. Ati omuntu asoka kukubira mu ngalo n'owulira. Kiki ntambula kulaba wino tambula onyinya muto webati. Okose buzi ekubidwa nkuba kiki. Bizibu ebyaki. Bizibu. Yeso okuleke. Bizibu. Sokuleke. Kiki. Lero muzungu tapa wajuzizza gundi ajja kunsuula gundi nkwataako mpolo ajja kunsuula hati kukyusa kulabaga gawo wayozezza ojja kunkwasa kamunguluze gundi si kamunguluze kipya kikyennyina hati leero ogiriddeko neruli erigwe nawe nobadde ofaananaga abatwazi bano abasula mu myala abeeri e Kampala gye nsiiba ŋŋenda gusooka weerabeko oba ogirira kale ekyo nno nakyo kyebalize Mukama nti nnyirira kuba ku bizibu bye nnina sinze yandibadde afaanana bw'ati nga bwompanye nti nnyirira musiraamu kankubuulire kino ŋŋamba nina ebizibu bye ndabidde ku kyalo kuno nga ki ku kyalo kuno nze ow'olugambo naye nga balimba ng'ovudde ku ky'olugambo nze gwe bayiira amazzi ng'ovudde kati awo balimba ku ky'olugambo ate simba kale oba nze oba Mukama yamanyi kuba yansuula ku kyalo kuno gwe genda olabe ku byalo ebirala ebitalina munnamawulire oba biri mirembe kyogamba gwe olugambo lwoyita amawulire musiraamu mulikiraba nga nvudde ku kyalo kuno mulikiraba nga nvudde ku kyalo kuno musiraamu mujja kiraba mulituuka okunnoonya nga temukyasobola kundaba kiki kyetujja okulaba nze abatuusiza amawulire amatuufu mwe ne mugayita ag'obulimba naye nze mbadde mmanyi olwo lugambo bwe mukitwale bwe mutyo anti gwerabayo ekyakuyiza amazzi luli eri ewa Naalongo era gwobimanyi ozuuza lugambo era gwobimanyi nayitayo kunaŋŋamba ng'era Naalongo yabikunyumiza yakunaaza kituufu kyoyogedde yakunaaza wali bukyafu nakugamba genda onaaze noonyirira okimanyi nabimugambye n'abyegaana yagenda nzunza ku kyalo kuno nga nabimugambye nenneegaana oli omukyalo omunene kyogamba sootambula okuva mutala ku mutala Ssaalongo ono ne Najjuma balina embeera gye sitegeera. Abalina kye batutuuka okugenda mu nnimiro. Ssaalongo tayagala kuva mu nnyumba. Bw'ova mu nnimiro osanga batudde wano bwe bakulaba ne beebwalabwala. Ki ekiyinza okubeera wakati waabwe awo? Najjuma yenna aziramu aboggoka. Najjuma! Najjuma! Yitawo wano. Byo byennyini byeŋŋamba. Omwana n'omuyita n'akwanukula ng'addamu oba mutoowe. Ate kano akamanyiiro sigenda kukagumiikiriza. Kati ninga ali ne mujja wange ewaka wano. Tosobola kwanguwa nga nkuyise.
ng'ate nabimugambye n'abyegana kati bwe bitegeeredde ani atabimanyi ku kyalo kuno. Nze ndi musuubuzi. Nze sikamani suli gundi. Nkumanyi. Nkumanyi kati buzibu ki? Sigwa wanegambira. Gwe kenyini. Gwe kenyini gwe wabye negambira wano. Nze gwe kenyini kati ate otandise n'okubyegana. Buganda wange ate tulekeemu ate naawe. Gwe kenyini wabye negambira. Nga nze yakugamba? Gwe kenyini. Ne bwe mba nze nga nze yabikugamba naye ne Nalongo nabimubuuzizza naye n'abyegana ate gwe omwaŋŋambye mbuno yabikugamba. Bamusanze wa oba toli wa lugambo? Tewamusanze wakaawe? Tukole bwe tetukaayana. Nkuwulira. Bwe mubanga gwe ne Nalongo mufudde mukoze akakundi. Kakundi kyate ke tulina. Kanfuukira ekizibu ku kyalo kuno. Nze omusuubuzi nkola kakundi n'omu. Ngenda kwesonyiwa nkuviireko ddala. Wennakusanga ne bwe nnakulengera bulengezi nga nkwata lino nga nkyusa nga nkwata lino. Naye waayi Musiraamu tugenda kwawukana olwa Nalongo bulungi. Boto wogambye. Bulungi. Boto wogambye. So nga ate tubadde ba mukwano. Boto wogambye. Tubadde ba mukwano. Ekyo kijjukire. Kyo kituufu tuyinza okuba tubadde ba mikwano. Naye ebyo byotandise okwegaana bye wayogera. Kituufu ebizibu bikutuuse ku bwongo. Ebizibu bikutuuse ku bwongo. Kitegeeza bye njogera nze atategeera. Kituufu. Hello. Era y'omuyegwe nagamba ntya. Tolina byowooza toddamu kuba ku ssimu yange ombuuzaako ki? Ombuuza ngaani? Nze nakkoowa toddamu kuba ssimu yange. Ogambye ki? Toddamu tolina byowooza tolina by'oŋŋamba toddamu kuba ssimu yange mpulira nga nakkoowa. Wantuuka kitwale nti oli kaamulali ku mutima gwange. Buli lwokuba bw'otyo bonjokya bwokya toddamu. Bw'obanga owulira onjagala nnyo toddamu kuba ssimu yange gyesonyiwe. Kitwale nti ndi misikolo mu bulamu bwo toddamu kuba ssimu yange. Ogambye ki? Kirungi. Toddamu kuba ssimu yange neesonyiwa nange nkwesonyiwe ku bintu bye wankola nentuuka okuva mu kibuga nenjija mu kyalo. Gomanyi byempiseemu. Toddamu nakumbi kunkubira ssimu. Tokigeza nakuddamu kunkubira ssimu. Mpulira nakkoowa naye wabaaki gwe atawulira wabaaki. Toddamu. Gwennyabo. Oyitabye amaaso. Ate ompise n'enzijja. Naye ontwala ngaani mu maka gano? Nkubuuza towulira. Ate nga nnyine maka. Senga wange. Kati njagala ombuulire. Kiki ekiri wakati wo ne Ssaalongo? Osinika ki? Olabye enseka? Ssaalongo ki? Ate wano waliwo ba Ssaalongo bameka? Ate mugamba alekerawo. Tosongamu. Mugamba alekerawo okuneeretesako emboozi ze. Aneefisafisako mugamba alekerawo taddamu kuneeyogerezaako. Sigwa mwesembereza. Amwesembereza. Wano bwe nkuyita tugende mu nnimiro ogaana. Naye ngenda okuvaayo nsanga otudde ne Ssaalongo. Sirina kyenjagaza oyo Ssaalongo. Najjuma nkulabudde. Nange mulabudde mugamba neesonyiwe. Najjuma weesonyiwe Ssaalongo. Nga neesonyiwe. Nja kukuba Najjuma. Bw'olinga agamba Naye Siraamu. Naye waayi. Togattamu kunvuma ate. Nedda.
Simba mwakati awo. Bwe kirabika ewuwo. Olisa bijanjalo mpiso. Ate ntya. Nze wange. Mama. Kiki muganda wange? Kitevunya butevunya kiki. Kiri kiti. Kiringa. Kiki ekitevunya bwekyo zitera kuba nvunyu. Jala. Kyekiri ewo bamba musajja watunga olabye ennaku osula wa? Osula wa? Nsula wange naye kitevunya. Kitevunya. Ekyo kitevunya wange tekinnatuuka. Nsula nsoma kalaadi kano koolaba. Anaye tekakyawera. Ebya kusigadde. Musiraamu okumanya ebibya ebiri ewo biyitirivu. N'akalaadi kaweddewo kusigaddeko bubiri laba. Kituufu. Kituufu. Allah akusaasire. Kituufu. Allah akusaasire. Olaba gwe wuwo nagambye. Nagambye. Nze sikyali. Olisa bijanjalo mpiso. Nze wange olaba kalaadi kano obanka kugiremu ndowooza. Olaba ketegereze. Nkalaba. Kozi bubaako bumeka? Obumanyi bwe bubeera. Naye muganda we kusigaddeko bubiri. Kamu bubiri. Obalabye? Nsula nsoma ekitevunya ewuwo kyekijja kisomu kijjako kamukamu. Musiraamu. Musiraamu. Wangi. Kiyinza okuba nga nze sirina kizibu wadde naaka era kati ndi fulaati ndi firi. Siyina wadde naaka ebisinga byonna biriwo. Muganda wa nagambye ewuwo. Olisa bijanjalo mpiso. Naye kituufu nze wange baalya kalaadi. Kati ekisigadde yate kinasigalawo nekanzu eweddewo. Girabe kanaawo ate. Ate njo byenjogera bya bulimba laba kyogamba bagikola eryeki. Bagikola eri bwetyo. Nedda. Wagigula eryekyo. Nedda. Kati ebizibu bye bigiridde. Kukuba Najjuma. Nenkuyita nno onziramu nga bw'oyagala. Mbuulira oba ndina mukulu munnange wano. Nakyo nkitegeera. Kuba engeri gy'ompisaamu amaaso kitegeeza tokyali mwana. Najjuma weesonyiwe Ssaalongo. Nze nkubuulidde ate gwe gusembyeyo. Nanga gwe gusembye mugambe nga bigambo w'obiŋŋambye bigambe ne Ssaalongo. Neegendereza. Buli budde nonziramu nga bw'oyagala. Oba tuli kati ndina mukulu munnange mbuulira nga tokyali mwana wa. Nze nti nkulabudde gwe gusembye. Kummanyira bumanyizi. Naakuyisaamu amaaso naakuyisaamu amaaso. Nkonyumiza ki? Ebizibu bye nnina. Nagenda nensanga ajati. Omanyi ndowooza gy'ensolo olusozi. Eri waggulu ate mwabagula ku lusozi. Kati nzikirira bweti. Ne yange kulaba ngasanga ajati atudde ebbali w'ekkubo. Ajati nga yenna bannange yaboobedde. Nganyirira wangi naye nkugamba nkumanyi awo nkumanyi ku byajja ati toli mwangu. Salamu awo nkugamba yenna atudde ku kkubo. Jala lwoli omwana nga ya Allah yamuwunda hawula arahuwata nga bamutonda talina we yakyama. Kati nkugamba ewa wamutwala ewuwo gyali nkujjira oyagala kumpisaayo akawungeezi kano tugende ffenna. Wuliriza era nkugamba era nze nnamba era byandaga nga sibira era siramu ekimuddusiza kikyali era akomye kwera era nafuutuka era simunenya kuba ku bizibu byanyumiriza bijjudde mu kiyungu
bijjudde mu ddiiro bijjudde mu kisenge abulako kimu kubisanga mu kaabuyonjo. Mukamanga w'amaanyi bulijjo mmanyi nti nze nnina ebizibu ebisinga kumbe n'abali obulungi baseeka bayina ebizibu ntambula neewuunaganya mu kkubo nzikubyemu ezange nze ebyewange tebisobola nakutuuka naye ebyebinzirusa nga ebyo mbikwatira kibooko n'embikuba. Omuntu gwembadde mbulya ne mwana ne mugana alongo oli mukyala sigenda kudda mukutambula kudda kiro nyendibuuza nti ebiyibu kimwakikkiriza ate najogera ebigambo nga lina omwana nti omwana bwekine bwekino nze mbadde nkuleera omwana aleme kutaayaaya kukola ki mugulire ebintu naye n'atandika kyalongo biki batandika n'okugenda okulwana n'omwana alongo oli muzibu kamba okulimanda balima wayi anyenda zeyeka nalonge munaye amwetondere munaye ku bigambo byego naye kale kange bati gunsinza ne mwetondera ki kazina wakagenda ntiriku n'ekyemisana sinakyankamugenda yanayogera ebirala nezi Musiramu buzibu ki muganda wange? Muganda wange ontiye muddo mutima oyina ebizibu nedda si bizibu buzibu ontiye muddo mutima empita gyompiseemu gwata namba kumanya byakuno ebyokukyalo tona bimanya ebyokukyalo ate kaliza yakusookako oyinza obinyumiza nedda muganda wange kati musiramu ensonga eriwo eti sokolabe ekikuleese nkitegedde era nkimanyi naye ndi mu kkubo nzija nkyetetekanyanga muganda nga wabasajja ge mazima netetekanyanga omusajja waaba ndi mu kkubo nzija akasente nkaleeta musiramu kati kolawo ensonga eriwo eti nze mbadde nze kugamba mu bulungi nti olaba akasente kenkubanjayo nakakusonyiwa dda mu bulungi leka naawe era kutawananga niwe mbombi olina kumbitonyongambako kajambo biki era mbadde mpita wali nenga kanzije nkubuuze onsonyi akasente ako yese ya Allah akugomololeko emikisa amina musiramu amina naye kiki waliwo obuzibu bwandibadde weebuli naye kiki kyatuli kuba mutuufu nsanze ndi kulima era bw'omaliriza okulima bwenti nga nabako akagere kange nanyambala engatto zange nga ngenda mu kusuubula era nga nze wommanyi mbitegeera naye kiki kutuula waliwo obuzibu bigenda maaso ku kyalo kino ebigenda ku kyalo kuno kyo mu butuufu kaakati kituufu kyange kaakati mbadde nkugamba engeri gy'onsonye esente mbadde nkusaba ekintu kimu jangu ofunire wano ew'okutuula nawankubadde musiraamu kadi kimala gwe kati oli muganda wange kyo kituufu sinza kukola kintu ng'ekyo musiraamu wangiseeka
Aha. Omanyi ennaku zino sikyatambula nnyo. Kuba nina muto wange yajja. Mbira naye ku kyemanyi omumanyi. Oyina muto we yajja okulabako. Naalu gyali eyo. Yani Naalu? Yes. Kito kyange. Ate nno akageri gye totandika musiramu oyina ebizibu byo. Leka nawe badde mbeera. Zije ajja kumbeeka. Olaba ndi mubuubu nawe. Musiramu toteka sagala tetwawuka nenga tetubadde twakaddamu okugadda. Kale. Naye. Oliranga waliwo ekitali kituufu ku kyalo kuno. Ekitali kituufu kyogereko kubanga muganda wange tibwambuuza nti obanze nkwagala nti mazima nkwagala nti gwe nnamba emu tisooka weerowooze ddala sooka weerowooze tikikwata ku mpeta nti gwe nnamba emu sooka weerowooze tiwambuuza nti oba ddala onjagala ti ddala nange nkwagala nti sooka weerowooze wambuuza nti ddala Najuma muwala wange ate gwe muzeeyi lekeraawo kunneeyisaayisa Najuma naka surprise ke nagulira ne leero kwa sina bakakwata nakakusabako nja kujanga kuwe nesonyiwa wamulagu kiki era ne mukazi omugamba nesonyiwa ate nebyo biresi Wa wasooka n'okunneesonyiwago. Lwaki nkwesunyiwa? Omulimu wayo ali nti njala bikuwa ebyo akalabo. Saagala birabo byo biwe mukazi. Najjo. Sooka okomewo. Kiki? Kati ogende tombude buli. Toyogera kigambo na kimu. Ebintu nseeko ku kyalo kuno oyinza okuba tonnababbira. Akageri nze gye ndi omusuubuzi nga ntambula kuno ku kyalo kwonna nga womanyi. Kyalo kimalako eri waliwo atamanyi musuubuzi. Lumu ngenda nsisinkana munnamawulire wa kuno. Teri atamumanyi oyo. Mu kituufu omumanyi. Nyumya naye. Muganda wange. Jalalu ya Allah. Asaasire nze omuddu we. Amiina. Nyumya ne munnamawulire. Ajja tigwe nakugambako. Ate luli yali awo kunoonya. Mwaddamu ne mugatta. Ate kati muli bumu. Ewa. Kale kabaawo. Taliimu lowezigula waawo. Lwaki obadde ogeze nowegwe? Ekinekwesiza bintu bya ku kyalo kuno. Oyagala mulabe. Siredda. Va ku ekyo. Naye muganda wange ngenda musisinkana. Nsisinkana munnamawulire. Tunyumya. Ate titeyeyoleka. Kati ebigere bikutuke. Kata ebigere bikutukeko. Kati gwe kuwoze ng'ompita. Ngambye leero lubaze. Ate lutwama. Muganda wange atalese. Kati badde mmaji. Badde mmaji mulese. Badde mmaji. Kati. Omulese. Wa. Amayina badde ewaka. Manyi muto wange abuuliriza abuuza kino abuuza kiri. Naye abitegeddeko ebyokukyalo guno. Tabimanyi nnyo engeri gyali mupya. Abuuza kino abuuza kiri manyi byawulira bingi. Naye lwaki oba tobimugamba? Nasobola okumanya. Anti obuzibu yasooka n'afuna munnamawulire w'ekyalo. Munnamawulire talina kyatamanyi ate akasajja ako kalimba kayina obugambo kazunga oba kukalimako dde ewaako ye kakola mulimu ki kanamawulire mpozi kyekimusasuza naye amusasula badde inamu akalowoozo tukunge ekyalo kino tufune olukiiko twogere ku kyalo kino kubanga byesitategeera bingi nnyo. Kyo kituufu. Nange nina akabuuza ku kyalo kino. Ebintuuseeko bye bingi. Ebintuuseeko gye ntambulireyo ng'asuubula. Kubanga muli bingi ng'owulira. Yedde ku kyalo kuliko ebyako. Naye ndaba kuliko ekitali kituufu.
kuva mwene embeera kuliko ekitali kituufu. Kati obadde osazeewo tuyite olukiiko tugende tusobola duyita tugende tuba tulina okuyita mu Ssaalongo akunge bakulu banne ku kyalo kuno bayite olukiiko lw'ekyalo kubanga naaje bujja ate kati osolokera mu makino kati gwe oyinza oyita olukiiko nkufuna kyogamba kati oliize ensonga eriwo eki tulina okuyita mu bantu abakulu okitegeera nga olaba Ssaalongo wali eri waggulu ne tumuyitamu singa abeera nga aguze ekirowoozo kyaffe okitegeera n'akunga bakulu banne ne bayita olukiiko lw'ekyalo ne kati tusobola kuvukeera ku makya kuyita lukiiko okitegeera. oyogera ku ky'olukiiko ekintu ekyo nkigula tusabe ne Ssaalongo akigule kubanga nabye sitategeera. Ssaalongo nja musaalira ajja kukkiriza. Nabye sitategeera. Ssaalongo ye mundekere nja musaalira ajja kukkiriza. Kansooke nyambukeke wa Ssaalongo eno okitegeera obudde bw'abakulu tebunnayingirawo. Kansooke muliremuko ku nsonga zino tulabe kubanga ndaba waliwo ekyetaagibwa okukolebwa. Tekirina buzibu nange naye kansigale wano nga musaalirako omaliriza okulima wano ku lujja lwange mpola. Kasente nakakusonyiwa dda mu bulungi. Neyanziza nnyo neyanzege muganda wange. Kale tujja kuba tuddamu mpola. Kate kuli mali kuli antambudde kyalo kino kwentuusa nti kuli nago omuntu agenda kukola atya mali babasuubuza nsuubuze nabo nobeera kaalo nga tekuli wadde koyinza kusonayo naye mbeera nja giyitamu naye bwento bwenje osobola okubuyiyayo kasita mpezezaayo osobola oku kulira nkooye kali n'otambula kalamateeku tolina gwe waalabye kalo kalamba tolina muntu yenna mu kkubo gw'osanze tolina wadde akasolo akasalaasala naye baaba kino ekyalo kyetaaga kusabirako kubanga bulaadi embeera ogiyitamu obulungi olina kulwana naye nwanye kuva eri ntambudde siina bye naasanze kyalo kivu hajati oyo avuddewo tangamba nti obwedda ali awo naye kuva eri siina gwe naalaba katuulira wano kalo konna katambudde siira muntu gwe naalaba naye bamwebuzeeko naye ma kumala gemanyiza abantu baabwe ekooti naye ate kuva eri siina walaba nga ye muntu omutuufu kamwebuzeeko ndabe osanga anaabamu omunamu osanga najja naye yagendayo
Hajat. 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 Omuntu n'otambula senenezibula. Sikiraba nga yamala kiraba. Ya Rabbana. Ya Allah. Kuzutya leero. Omuntu n'etambula mazima. Nenfuna 1,500 bweru. 1,500 lwenfunye. Ya Allah. Kusaba omwondezeemu. N'embeera ennaku zino ekyuse nnyo. Oba kiva ku ono ate ati gwe nasisinkana. Oba lutwama gwe saasasula ssente ze. Embeera ekyuse nnyo ennaku zino. Nedda. Ya Allah nkusaba omwondezeemu. Naye kambe mugumu ya Allah. Ojja kumpisamu nnaku zino. Lutwama kanelekeni walutwama ddala. Ajali. Omara chavera yatandeko nekufuna. Lutwama. Owaye gwe Lutwama. Ewo wazikana dda.
wachafu waziwe woza ne lumonde ne natukula bana obuchafu bwono sibulabanga ko lutwamu bakiki kya mutukako ngabo olujja we lufaanana hai kukuba yegase n'olwo oluga ngaba kati bakola bonna omwana yali muyonjo yewe baba wanyirira naye kati daba ewo wona wazika Jevalinyo. Kale so. Nawe jevale so. Kale. Ogamba oti. Ndi bulungi. Gutudono po. Sirina buzibu. Toyina buzibu. Kati okola ki? Mpumudde mu muzi. Hali mperekedde ku butambula bwagenda. Salongo. Ogambyani? Kumanyi. Yalo omanyi? Ni bwenali ewo nagamba nkumanyi. Kati nsonga. Kati twambuke tuveowa. Kampu nkyawo muddemu sirina bulungi maanyi. Nzika nkuki tuli tugenda. Ajja kunsangawo saawa tewali buzibu. Yate saakutegeera nkwani oba. Ntya saawa. Wani? Otya? Amannya gesimanyi. Ajja kuntegeera. Leka niyongereko nnaye. Kale saawa. Kale. Ondabira Najjuma. Ondabira Najjuma. Kale nkyayambuka lyengulube nti nenduze naakusangawo. Ojja kumusangawo muzeeyi. Kale kanyanguleko. Kale muzeeyi. Kale. Dala. Nase musango kinze musajja wattu. Nentambule okuva emitala paka emitala buli omu avuma nze. Wendi ow'olugambo. Inze atakola mbu Katonda wange.
naye ddala zuno musajja ne batuuka n'okunvuma buli wempise nti nina olugoye lumu lwafuuka ddiba lyante ene suuti yange busebo luno olugoye lwafuuka ddiba lyante ddala kuno balabyeko obwoya naye Mukama Katonda gwe wanzija gye wanzija nojja ontuuze nondeeta ku kyalo kuno nompa obubaka ntuuse ng'obubaka eri ekikyalo kino kyonna naye nange bino mbikooye nandifunye omulimu gwenkola mpone ebigambo bya kuno kuba mpulira binkeese bintuuse naye Katonda wange wandimpaddeyo-kko ku kalimu nange nembaako akalimu kenkola kuba amawulire gembawa ge matuufu abantu b'oku kyalo kuno bo baluyita lugambo kati lyafuuka linnya buli wamu nze ow'olugambo buli wamu wentuuka kati batandise n'okungobaganya buli wentuuka misinde tuviirewo olugambo Mukama Katonda muwala wa Saalongo wano yagenda kunkuba jjinja nankuba ejjinja mbundeese lugambo banjiiridde amazzi mbundeese lugambo Katonda wange wandimpaddeyo akalimu nenfunayo nange akalimu kenkola balabe nga nange ndiko obulungi lwaki tunyamba lwaki tomponya ennaku y'oku kyalo kuno nenfunako omulimu nange nembaako kyenkola nempona ebigambo by'oku kyalo kuno banaye ndabikulize Mukama Katonda senjala bweruma tufu kati ngenda kulyaki kati buli wentuuka bangoba bugobi bwe nali mpita ne bampa ekiwogo tewakyali akimpa kati nkoze ntya pulya n'okuwakuyi ntambudde musana gunjokyeza ate